Position wafi wa moyo kwa gwanga chituka katako okuma semateka bulikadde kasatu wango mtu amukola ki edembere olamu right to life ozira ba extrajudicial killings bani chone zishwaina chimu masasi abeka lakasa mubatte bali mubatte wanu mubatte semateka NRA egweri ko gwete bwemenyamenya chiwala bye ekyakoleddwa twachagala do position okwegatta kwanga president Museveni NRA etia abantu abegasse chovola ba Bogamba nti NUP egenda kutuza press conference kama moja tebafaako. Bogamba FDC ina press conference najana kumbi tebafaako. Ne gamba ujuze bagamba nti NUP ne FDC bagenda kusaba. Oh bangu daba abawu daba ki? Meaning nti feje tukomo kubanga tuli wamu. Mwai Museveni nara ebaba tutia. Nera kwe kutwala mukisa guno wano. Okwebaza OHT wa His Excellency Kizza Besigye ne President Kyagulanyi. Okubebaza gesture jivalazi okulagaba na Uganda ntucha ina oluwalo ate tuli bamalirivu okuofalinga leadership okulanga twejjako linefugabi okulaba nga tuluwanirya semateeka waffe restoration of our constitution so kiba kya butali abantu baffe naddala nga bentera okuwulira one nga bayambibwako political magwayers bebi nyina buposo mwejo kuya nga besoso okuvumirira enkwatagana eno okitegeera We don't need to be friends, but okwejjako onako inoku tugatta kati eno naku yetugasse. Yes, we don't need to be friends. Kakati omuntu yena zimbulula yeta kutunena lise joji. Kati era bana Uganda nga bosi ba political magwayers, ninga bo ba fault finders. Olwaleero Dr. Kizza Besigye avuddeyo ne Honorable Kyagulanyi baba gamba twegatte. Balangiride Dr. Besigye mukwate bulungi ebigambo bye. Yalangiride bbiri abiri mu esatu ng'ekyawula ntamu n'agamba anaafa ajja kufa anaalamaalame naye twejjeko olukokobero kakati kijja kuba kya butaliimu mu nsonyi okukozesa for lack of a better word okukozesa nti kya butaliimu munnayuganda okudda eyo ode abamu mudde muzisawuna nga mulinga abantu bazifirimu abamu mudde eno abamu mbirekere Besigye n'Kyagulanyi n'abalala ate mumale mweke nyini babasajja bana alwana kuba temba zema bega n'olusi ne batendo wali amutake kunenya abasajja abalemi musajja abalemi fault finders mwe ngamunonya bunonya asobi kijja kwa kya butalimu biri abiri musatu ye political amagadon che chawula ntamu mera njya kutwala mukisa guno kwebaza Dr. Kizza Besigye obutatandagano Dr. Kizza Besigye signing endagano erwanirira abana Uganda nayo kwerwanirira and that agreement endagano eri registered in the heavens tatibula kuwanika nze kugambi nze chenka kasa nti Dr. Besigye ne Honorable Kyagulanyi akabanga keba nyima mbade privy to some information emirundi gye batudde na ki babazeewo bayiza ekimala ate babazeewo obusobozi obumala okulaba ngeno government tujirindi gule ekigo olwateri mateka I want to tell you this is a mass revolution fete tuli bayekera we are not rebels Liva roni banu wabayekira wagenda bateka wabi bisins Mwasa ze mtija masanyala ze baga ukuteka wabi vera vera viti sisi First struggle yafe is a pro people struggle